Omukutu Shaki Media, amannya nze Omugave Ssemakula Shakira. Tuli mu programu Ndi Mukazi, mwe tukuleetera abakyala mu be mugamba nti bastrugglinga mu mbeera yonna. Nyongera okukujjukiza gwe wenna atwekuumirako era ayagala programu Ndi Mukazi, genda ku Shaki Media osubscribinge, bingi by'ogenda okubeera ng'ate osangayo. Tukuleetera abakyala mmwe be mugamba nti baggwamu essuubi, batubuulire bizibu ki bye balina, bwe baba babirina byajja bitya, era mu mbeera eyo yonna nga balina ebizibu ebyo babeerawo batya n'obulamu bwabwe ate okubeera nga babutambuza mu ngeri esinga okubeera nga yeesanyusa, kubanga buli omu ye alina engeri gy'akola ki gy'asanyukamu n'obulamu bwe. Wano ku Shaki Media we tuli. Ate mukwano, nyongera okukujjukiza nti subscribe nga gwena ayagala okubeera nga ofuna ebisingawo n'okumanya abantu babeerayo batya, kubanga abantu gye bali abali mu mbeera enyigirizibwa, naye ng'ate ggwe ali eyo oyinza okubeera ng'ate munnange togimanyi, oyinza okuba nga tewagikuliramu oba tofunangako ku kintu kyefaanaaniriza kubanga obonaabona oba ekizibu ekyali kikutuuseeko ku mutima. Kati nno wano ku Shaki Media mu programu Ndi Mukazi tukutuusaako story z'abantu abo, naddala bamaama, ne batubuulira biki ebibatawaanya. Subscribinga, tugenda kubeera nga tukutuusaako biki bye tukuleetedde. Olunaku olwaleero tuli mu Mpanga Butambala gye twatuuse, tulina omukyala gwe twakuleetedde, twagala atubuulire ate ye ki ekisinga okubeera nga kimutawaanya mu bulamu bwe, ki ekimusoomooza kyagamba nti kino kyekisinga okubeera nga ate kinyigiriza. Munnange, tomanya mu programu zino oba mu mboozi ze tunyumya abantu bajjamu essuubi, bajjamu ebintu bingi ebiyinza okubeera nga ate bimutaasa. Yandiyagadde okwetuusaako obulabe oba okubaako kye yeekolako, osanga nga ate mu mboozi gye tunyumya akyusa. Saagala ove ku programu eno, tuli ku Shaki Media. Linda nkutuuseeko maama ono ng'atubuulira ki ekisinga okuba nga kimutawaanya. Nga bwe nagambye nti tuli mu Mpanga, sayidi y'e Butambala eno gye twasanze maama ow'abaana 5, alina emboozi ye gy'ayagala okuggusa eri eggwanga, mumanye ki ekisinga okuba nga kimuluma. Essaawa zino tumufunye, kansooke mubawe ababuuzeeko ate oluvannyuma tutandike ne puroguramu yaffe. Amannya gwani, mukwano? Nze Nakyeyune Prossy. Ogenda kwogerako nnyo. Nze Nakyeyune Prossy. Nakyeyune Prossy, nga tusanyusa okukusanga. Nange nsanyusa okubalaba. Ki ekisinga okuba nga kikunyigiriza? Ekisinga okunyigiriza, embeera taata w'abaana yafa, abaana nabandekera nga bato. Kati nalina nasangayo abaana bange bali abakulu, abaana abo nga tebaagala, nga tebasanyuka kubeera bulungi nabo. Sooka olindeko, oyina abaana bameka? Nina abaana 4. Abaana 4? Mwoyo omwami. Wagenda ewaka awo ng'obazadde oba wabazaala oli waka wali? Aa, nafumbirwa. N'olyoka ozaala? Kale. Nasangayo abaana abakulu ne bambonyaabonya, ne mbeera nabo awo, ne mbaagala bulungi nnyo nga bw'omanyi omuzadde nga alabirira abaana. Ne mbeerawo ne mbakolera. Omwana omu bwe yatuuka ekiseera n'agamba, naye taata, ma lwaki tewatugamba nti oyagala omukazi? Omusajja n'amubuuza, okijja ku ki okuŋŋamba bw'otyo? Aga ffe twalibadde tusala amagezi ne tumugoba n'akola ki? N'agenda. Ne nsirika, nze bwe nali nga neesirikidde. N'amugamba oyogedde bulungi, byonna tereeta ebyamusasula ewaabwe mbizze, omuzzeeyo bulungi nnyo ne transport, omuweereko n'obuntu obutonotono obumutwala, tajja genda mutwe mukalu kuba yajja talina alina kyaleese. Naye namugamba, aa sijja kukola ki mugobawo, gwoba osobola mukwata omukole ki omugobe. Nga taata yagamba omwana, nga taata yayogera. Namugamba nze aa gwe yamuleeta gwoba olina, nze mbadde njagala nkuwe ssente. Namugamba nedda. Ogambye nti taata n'agamba omwana we ye yaba akola ki? Andeeta. Ye yaba akugoba. Kati kansooke nkubuuzeemu katini, okuva wano ewammwe w'obeera okugenda mu bufumbo gye walaga, omwami yajja wano ewaka n'akunona? Byali byammwe bino ebyabawala ne weewaggula n'ova ewaka n'ogenda, kyali kitya? Nedda, yali mbaga nga yampeta. Omwami yajja ewaka, abazadde ne bamulaba? Nantwala nembeerawo. Nensangawo omwana omuto omuwala naye ng'omukulu taliiwo. Kati oyo omwana omukulu akugoba yali myaka emeka we watuukirayo? Yazaalako, yajja nga yazaalako omwana we. Yali mukulu? Eh. Muwala mulenzi? Muwala. Bonna abaliwo bawala, abaana b'omusajja be nasanga. Kati n'amugamba agenda, kati n'amugamba oba ogenze funa ennyumba nnyingi katta wakula wano sijja kubeerawo ng'obonyabonya omukazi. Namugamba oba ngenze, namugamba sigenda kudda awo, oba ngobye beera ne mukazi omuzaale nnyo mwale. Mwana n'agenda. Kati bwe yafumbirwa n'agenda, n'atuuka ekiseera n'abeera ne mikwano gye, n'atuma mikwano gye n'amugamba, naye omanyi taata oyo tubadde twagala tumukole ki, tumuggyewo. Omwana omuwala bw'amala okuva ewaka n'ayita muganda we ne bateesa baggyewo taata. Kati taata omwana omuwala ono ng'alina bbaawe ne bakiteesa ne bbaawe ne mulamu we. Kati bwe bakiteesa bwe batyo, kati ow'ebweru n'abawulira ajja n'amugamba naye ggwe yamusanga ku mulimu n'amugamba omanyi nti oli wano okola naye abaana bo balungi bali babiri naye mulimu omwana wo omu omuwala gwasookerako ddala omukulu akwagaliza ttaka. Kakati sooka olindeko, taata bamusanga ku mulimu ki, akola mulimu ki? Yali atunga ngatto. Atunga, eh? Kati n'atuuka eka ajja n'abiŋŋamba, n'aŋŋamba mwova waliwo aŋŋambye nti Jasa njagaliza kufa. Ne mmubuuza gw'onoogenda osiba abantu ebigambo nti buli omu akwagaliza kufa, ebigambo z'abantu zikole ki, ziveeko. Abantu bwe batyo boogerera bannaabwe, gwe bireke, oli mwana wuwo tolina lw'onoomuteeka. Wamugoba wamweyawulako, tetwamugamba nti omuzaalukuse nti adde atajja kudda waka, tumwagala akole ki, ajje ewaka. Naye nti ng'anyiiki ng'agenda ng'akola efunda nga ssatu ng'ajja abiŋŋamba. Olwali olwokuna teyalwala, yamala kukola yava ku mulimu gwe n'aŋŋamba mpulira njagala mugaati. Ne mmubuuza omugaati nguggye wa? Toleese naawe tokoze. Ate nange sirina n'ekikumi. N'aŋŋamba genda awo ewa Saka waliwo akuwa akagaati ak'ebitaano. Saka y'aliwa? Ali eyo ewaffe e Bumaali eyo gye nali mbeera Mawokota. Ne ŋŋenda n'aŋŋamba obugaati osanze buweddewo naye ate akugambye kkirirayo muteese ku bumwanyi bwe alina obumwanyi bwe obwakase abutwale ku kyuma obumutwalire. N'agenda otuukayo obudde bwali bwa kawungeezi buzibye. Bwe twatuuka n'aŋŋamba ate ono gw'ompitidde nti anjagala ali mu baana be anyumya n'abaana be, n'amulaba enkya. Oli omwami gw'oyise nga y'agamba? N'amulaba enkya n'akwata pikipiki n'ayambuka n'addayo. Ye omwami n'addayo? Kakati kansooke nkubuuze, ebyo byonna bigwawo kubanga kye mmanyi tebyali bya lunaku lumu oba bbiri oba ssatu. Wagezaako okwogerako ne maama omugambe nti eno gyendi waliwo embeera bweti ne bweti oba ggwe wasirikanga busirisi? Eyo embeera nasooka nekikumira ne ŋŋamba kati omuntu okuze onoobeera okulunsanya bukulunsanya bantu nange kankikole ki, kankireke nkikwase Katonda. Naye ate ekyo kyalimu obulamu, kyalimu obulamu kubanga omwami we yasitukira n'ajja n'agamba nti waliwo aŋŋambye nti abaana bange banjagaliza kino na kino, ewaka wandikoze ki? Aa tewandikomyewo naye weefuula nga azze okukyala n'omuganda naye nno mami gyendi mu bufumbo wali bwe wati ne bwe wati, mubeerewo nga mukola ki, nga mukimanyi nti obuzibu bwonna bwe buba buguddewo maama alina waakola ki, alina waatandikira. Nga transport oyo atuuka eno naye simuyina nga okutambula amagenda n'amadda nabinsumbuwa. Kakikole ki kati ono bwe yatuuka n'alwala n'akolola, muganda wamuwadde omugaati tumunywedde naye omwana ono omuwala yasooka nali siriiwo bwe najjira eno eno baali bafiiriddwa ne bambikira okujja okuziika nenzirayo ne mmulekera emmere ne mugamba bw'oba ofumbye emmere tonteerako kyamisana yakudda neefumbire n'aŋŋamba ojja kudda okwoye obudde ate nga buzibye nga omwami ye mwogera n'omwami wo n'afumba emmere ekyemisana n'alya. Nze bwe nakomawo n'aŋŋamba tompa kyaggulo, awo we yantumira omugaati ne mugamba tompa kyaggulo n'aŋŋamba ne muwala wange yabadde wano n'ampa sooda n'ampa n'enkumi ssatu ne mugamba ne mugamba zo ziri ludda wa nange mpaako nno olukumi nange nnywe sooda nti aa nabadde nnina mmanja ne mmusasula ssente ze 3,000 era ze yammanjiza ne nzimuwa sooda n'aŋŋamba mukole ki munywe. Bwe yanywa sooda Awo saamanya biddirira. Kubanze bwe namuwa kyayi ne mubuuza, kyayi gwe nkuwadde abadde atya ng'okolola akafuba okagyebwa? Naŋŋamba, bulijjo sinywa kyayi, emmere bulijjo gy'ofumba sigirya. Esirika akolola. Ng'olwo embeera etandise ottabuka. Eh, naŋŋamba mpaako ku bbaafu, ne muwa ebbaafu n'akolola. Asulamu ekikolondola. Ate bwe yakolola ekikolondola ne mugamba, eh, nga kifudde kkala. Nambuuza nga ombu kkala etya? Ne mugamba, bulijjo okolola nga ekifa kikuluma, naye nga tokola ki, tojja musaayi, naye ate kino kinsobedde. Alwalako akati ne bagambye yafa. Nga ye bambi aguma. Eh, Esirika kiro obudde buziba, nembeerawo ekiro nga bwakolola nemukuba ettooki, tooki yakoona eryanda livumeera. Nemukuba ettooki nanga, ah, mpa ttooki yange, ayagala ogisikako bw'ati. Ati nemugamba, ah, sigenda kuddamu kukuba ttooki, aneebake. Enkwata ttooki yange neneebaka. Naye nga gwe wali okikola mu kutya. Eh, kati ono baby yeebase. Kati bwe yeebaka tusimuka ŋŋende mu kisenge eri mbikke bano abalala omukeberako ng'ayasamye, ava omusaayi mu nnyindo ne mu kamwa. Netuukawo neŋŋenda nempita baganda be. Kati muganda wamu naŋŋamba omuntu gwe twasiibye naye emisana. Sooka olindeko, tugende mpola mpola. Bw'agaana omukuba ttooki, naawe n'omuleka ne mwebaka. Wasisimuka luvannyuma nnyo ogenda obikka abaana, n'olyoka omusanga nga avaamu omusaayi. Eh, ne mukamwa. Nyenye omuntu gwempita nga takola ki, nga tayitaba. Nenfuluma nengenda nempita muganda we. Ne muganda we naŋŋamba nti omuntu gwe yabadde omulamu emisana n'atundula vanilla, n'anoga ne mwanyi n'azaanika, abadde atya? Ona nanga nsobedde, se sibimanyi. Tuyitawo awo omusajja omulala awo baali bamuyita Jjuuko. Ne tugendayo, nanga mukyala mpa ttooki, nemuwa ttooki, nemuga ttooki yange tojja gisobola, nze ngikola ki, G'ogisobola. Nze ngisobola. Naga, ah, gwe gimpe. Otuuka ku nsajja gangamba oli yafudde dda. Neneetooloola ennyumba gye baategekera byonna eby'omu nnyumba nga sirina kyemmanyi, nga bansaba bintu, leeta amasimu, kola bwoti, ne mbalagirira ekitabo gye kiri. Bagenda okunziza mu nnyumba nga bamaze omumutereeza bulungi nnyo. Ewaawo kati nga gwe olwo olina essimu gye bali mu kukusaba bakubira abantu oba ey'omwami? Ah, ah, nalina enamba zange nga mpandiika. Kati ng'oli nenjija nemugamba, mpa ku namba y'essimu yo ngende nayo, nyinza okufuna obuzibu nekola ki. Nenkukubirako. Eh, nenfuna essimu endala, alina essimu nekkubira. Eh, kati bwe natuuka nga tubakubira kiro 7:30, musajja we yafiira. Kibi nnyo bange. Nembeera awo n'abaana ne tuziika. Maze okuziika wayiseewo ennaku 2, abaana bakomyewo, bazze nga bwe muzze ne tubaaniriza, togyeyo ebyokutulako nga abaana baga, ffe tetuwa bukeeka buna butebe bwe kutuula, tetuzze kutuula konze, muzze kuki? Ffe tuzze kuyomba, tuzze kugobawo." Abaana b'omwami? Eh, tuzze kugobawo watte taata waffe. Kyeva mbabuuza, mwamusanzeeko olubale nti namusiza lubale oba namuwadde butwa? Senga namuwadde obutwa, bandibadde boogera abantu abamulaba, naye yavudde mu musaayi mu nnyindo namukoma. Nze nze njagala okundekera bano abaana abato. Abato. Abato besiiga. Awo wennyini wengenda okusooka nkwatiremu, katuveeko mu bulango bwa bakama bange, oluvannyuma ate tukomewo n'emboozi ya maama ono ow'abaana abata, ow'abaana abana gwe battira omwami, ng'ate abaana abamusse baana ba musajja. Genda ku mukutu gwaffe Shaki Media gyogenda okusanga puroguramu eno, bagiyita Ndi Mukazi. Tukuleetera abo bamaama bemugamba nti baggwamu essuubi okutubuulira babeezawo batya obulamu bwabwe.